Setani kiasoso kuteka munsi mubaddu gavu mubazungu mubakulembeze mubanene mubatono mubana ne mubantu bonna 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 bakiita okutya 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 abemikwano bangi mwenaje muli eyo abali kubitanda temuli eyo kubitanda kubanga obulwadde bwamanyi nnyo temuli kukitanda kubanga obulumi bungi nnyo naye oli gyoli oli muntu bwona wona bakutadde kino ekirwadde bwe kyayingira ensi ekyasooka okwambala bakulembeze bonna kwali kutya twegalire twekunike twekweke eyo entiisa entiisa lwatwambala fena ne twekweka ne tugenda mu busonda ne tugenda mu bisenge abantu abaasooka ne bafa ng'oli okumugamba obugambi nti oli mulwadde ekisookerwako asooka ne yeebuuza abaana bange mbalekeddaani ekyokubiri bizinesi ze mbadde ekola nzirekeddaani ekyokusatu mukyala wange agenda kukola atya ekyokuna ani agenda okusomesa abaana bange ekyokutaano biri bye mbadde nkola ngenda bikola ntya bino binaabeera bitya kati entiisa eyo bwekwambala ogenda okumaliriza ng'oyagala kukola kiraamo si lwakuba nti kubanga oli mulwadde nnyo naye olw'entiisa ekwambadde ekiraamo nga tokikola kubanga osobola okulwana n'owangula no ng'okimanyi bulungi nnyo this is a death sentence omwoyo w'okutya ogenda okumaliriza nga te abantu baafa oba bagenze bafa si lwakuba nti obulwadde bwe balumye nnyo nedda lwa ntiisa ndi wano kutegeeza olunaku olwaleero nzize okwambalira omwoyo gwe bayita entiisa nzize okwambalira omwoyo gwe bayita okutya nzize okwambalira omwoyo gwe bayita okukankana okuyongobera okutya kwe kusula mu trouble kwe kuleetedde okugwawo abantu okunkumuka bwe batyo ab'emikwano lwaleero nzayogera naawe singa sikugoba mwoyo wa kutya nange naali badde siri mulamu kubanga entiisa bwekwambala bweti buli kyolaba ku TV kikankanya buli woyingira bwoti owulira ng'ogwawo olabanga buli kyolaba bwobikola social media bwoti owulira nga waliwo ekintu ekikwamba omwoyo w'okufa ali awo mu bbanga ogamba nti nze nzirako waliwo ekijja kituufu nnyo waliwo ekijja naye bayibuli ega tetwaweebwa mwoyo wa kutya Romans chapter 8 and verse 15 agamba atya For we have not received the spirit of bondage again to fear, but we have received the spirit of adoption, whereby we cry, Abba, Father. The spirit itself bears witness within our spirit that we are children of God.